naye bamutadde n'eddoboozi mbu akwana omuwala ekyokwana kya buntu. Humanity. Those are human beings. Bobby okwana bayogereza batakwanye fakinze eddoboozi ali mu prime life. Yes, so what? Muvubuka oba ina gwayogereza ate okukwana tekitegeeza. Ennaku eziise emabega Fulufigo ono abadde nga talina bigambo biwoomu eri Bobi Wine, abadde nga alina bigambo bikaawuutuufu byokka eri Bobi Wine, wabula ku mulundi guno azaali ku sayidi ya Bobi Wine oluvannyuma lwa MC Cuts okuvaayo n'ategeeza ensi nti ayina ekyama ekikuutiivu ku Bobi Wine. Jjukira gye buvuddeko emabegako awo MC Cuts yavaayo ku YouTube channel ye n'afulumya akatambi ng'agamba ye mweteefuteefu okufulumya ekyama ensi kyebadde temanyi ku Bobi Wine, era nga yagamba nti ekyama kino akisirikidde ebbanga ppanvu nti era mweteefuteefu okukita oba bamutte. Kaakati twabadde tuli awo nga kigambibwa nti MC Cuts atadde akatambi ku Bobi Wine. Wano Fulufiga we yaviiriddeyo mu busungu obw'ekitalo n'amwambalira era nga abuuza lwaki teyeesonyiwa Bobi Wine, lwaki tava ku Bobi Wine. Bobi Wine yamukola ki? Kansooke mukuwe. Kati Bobi Wine omwagaza ki? Tosobola kubanga olina ekyama kya Bobi Wine gwe paka kati nga tokyogerangako. Bobi Wine tana kyama neki lwansonga buli muntu ali close ne Bobi bagwe bali basuubira ina ya Katonda bakamujja mudda. Kati oba oyagala ssente oba oyagala ki oba kiki oba oyagadde kwogera kabamba nonyaka mbaka balabazukukira ku bantu naye sisuubira tolina kyama. Bobi Wine tana na byama. MC Cuts oli muyaga tokimanyi nti yanywanga njagaye yavaayo nadda mu politics okuyimba n'akuvaamu naye sibate kubayimba battira kaliya. That is byama bya Bobi Wine ate byamaki naye bamutadde n'eddoboozi mbu akwana omuwala ekyokwana kya buntu. Humanity. Those are human beings. Bobby okwana bayogereza batakwanye fakinze eddoboozi ali mu prime life. Yes, so what? Muvubuka oba ina gwayogereza ate okukwana tekitegeeza nti mweyongeddeyo. Oyinza okubanga nga wakitegedde nga wa movement nga yajja okutuusa ku bya muhoozi webale nnyo n'omukwana n'omukwana naye nga tugenda kubeera akawala kakati byemutunyumiriza mbu yakwanye ali ku mulimu gwe munene ali mu kununula ggwanga. Bw'atyo omukyala Fulufiga bw'ayogedde naye nga tweyongerayo nsaba obe nga osubscribingako awo ate osharinga vidiyo eno esobola okuba nga neereetuuka ku bantu ab'enjawulo ate era tugaana gye likinga. Kakati njagala nsooke nkulage Bobi Wine kye yakoze Kawempe bwe yabadde agenze okunoonyezaako Kanso Elias Nalukola Luyimbaza akalulu. Njagala olabe bano ababiri kye baakoze e Kawempe.